ko ssente. I don't know. Kwati wali kimuvumya Rebecca tamuddaga mu kigambo Juliet tamuvumanga. Abantu bonna baffe baavuma yaŋŋamba nali malaaya neetunda biki. That man. Ate omuntu bwaprescribing omukazi gwatamanyangako oba tamwagalangako kwegamba nayogera ne patisi za wansi nga yalinga eyamulaba kwaba batakwambudde kuba owulira ka vidiyo ako okalaba. ate waliwo omukyala azze ku CPS my minister wa Busoga bamuyita Helen yes ne bamugamba nti really oli mukyala wandiyagadde tuve ku Facebook towuliriza bw'aba awemula giveeko really abantu abakulu kati nga bwe bali badde bagalirira omusajja ng'oyo okugamba nti naye munnange ebintu byoyogera si birungi kubanga ye mukyala maama wandiyagadde okubi omwana wo nga bamuvuma ebigambo ebituuka ku ebyo n'ogamba Juliet yamugamba musimanyi kitaawe yamuwasa n'amwebakako wawulira otya nga gwe omukyalo omukulu okola omusajja omukadde bw'atyo ng'ate ali ku Facebook awemula ebigambo byetwaliga nti avubuka be balina obiwemula? I don't know whether he's mentally ill. Ananchamuwalawo. Mama gwe wali omusisinkanyeeko before oba mwasisinkanidde ku poliisi oba obadde olaba mulabe ku Facebook? Mulaba ku Facebook. Wali tumusinkanangako? Namulabako bulungi gumu. Anti wamukutte batya? It was a struggle. Babadde banoonyezza omusajja naye ng'avuze atambulanga kawundo kiro oba yadde afubutuseeyo okugenda kugulamu nnyo oba sukaali no one knows. Era he was resisting arrest naye poliisi n'etuuka ne bamutwala ku poliisi then that's how it ended. Kitutte ebbanga ki nga abavuma? I think he's getting to 2 years without any reason. Talina reason yasobola kuwa nti avuma abantu be. Olulimi lwe luleese biwundu kikummwe bingi nnyo. Tosobola omuntu kutandika kuvuma okuva ku makya paka lwaggulu ng'akuvuma tomanyi kyakuvumira at the end n'agamba mujja kumala kunsasula. And you think what's the money for? Avumira ssente. I think avumira ssente. Kitegeeza waliwo emabega waakyawa simanyi sigenda kiwaako mukakafu kubanga simanyi amusponsoringa naye nga ye I don't know what his interest is okuba nti ajja okuvuma abantu okubavuma n'abambula n'abokugamba I think he's getting too far.